Kikino jaganya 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 kirabo kyo kyenkuwadde kino somako wano kisome soma abaana ffenna tusome engero okiregedde. Kati tosanyuka era oliddeeyo kyengenda okukolera Kalema ogenda kusoma busomi butabo ngenda okusomera obutabo nkuyigiriza engero. Naawe oyagala kuntama nga basomesa. Oli musi nze nze akwagala ennyo oneetamwa bulijjo tonjagala bulijjo tonjagala Kalema nkugambye olina obeeramu olina obeeramu nakoledde surprise olidde parking gyenkukoledde osome obutabo okitegedde olina osoma abatabo somako wano simawo olumanyi abaana aha soma nnyo abaana fenna tulina osoma engero. Kyekyo kyekyo essanyu lingi webale ate onkuba bukubi webale kubisoma n'obitegeera. Nina akagero kengenda okusomesa kagero kiko wali owusoosa owulira ku nsi eno kagero kiko wali owuliddeyo so nyumizeyo naye kamu kwata sooka okwate ne mu birabo byo obikwate obiwulire kati kano kano tokanenya kano tokanenya kange kadda nze yakagula edda ne kati kano this one you see I a new a book you a new tewalina kubuusa ndowooza okalaba kati kano naye kano eno jasinjagadde yongere omanye ffe tetwaddangawo nga batusomesa nnyo sanyuka nkugulidde ki tosanyuka Kalema kiki tewali kati sooka ombulire mpa mpa ebirabo byange tonabitwala so mbulire akagero kamu awo sirinaamu yogera kusomero musoma ki musoma ki kusomero tetusoma beeramu naawe nyumizayo lwaki leka akagero kamu omu kirasi enkulu ffe tetusoma kazirika Luganda kiveeko ngenda kusomesa sembera wano yadde tewandaka ku alipoota yo oba wali mugezi kyenkanawa naye nga wali okola ki ngenda buku nze ngenda kusomera obeere nga you become very mpozi ka Luganda ogenda banga omanye engero kati tulinamu engero ezaaki sembera wano ebirimu sedyabanne olugero olusooka sedyabanne tutandika ku lupapula 1 paka ku lupapula 7 olugero olwokubiri wakibe ne wakamunye wakibe ne wakamunye tutandikira ku lupapula lwa 8 paka ku lupapula lwa 9 olugero olwokusatu jalaawo jalaawo nakasomyemuddeeyo mu kisenge mpulira nze nakanyumira kijjalawo ojja kitegeera kijjalawo ojja kitegeera Iye nja kitegeera jalaawo ogusajja gunaggwano olwo lutandika ku lupapula lwa 14 paka ku lupapula olwa 26 netugenda ku lugero olwokuna Kalemba omulenzi ow'ekisa omanyi tino ng'owekera nnyo ati njogera nnyo oba ati omanyi olirabye linena erinnya Kalemba olyagadde ofaanana n'eriryo oba waliyo olirabye saliyo olaba saliyo guno obuti butte naawe beera musanyufu sanyuka naawe oseka busesigaga essanyu tobyagala tobyagala byenkuleetedde olugero olwokuna Kalemba omulenzi ow'ekisa lyagadde ofaanagana erinnya lyo nno Kalemba omulenzi olw'ekisa ogattamu wano tugambe kane e ka kale le elo le le Kalemba wano Kalema ne Kalemba omulenzi ow'eki ow'ekisa olugero lwakumeka kano kasoma katya nya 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 kano ka Luganda njagala onyikire mu Luganda obeere ng'onyikidde wa mu Luganda katandikira ku lupapula lwa 27 paka ku lwa 24 muna mpaka ku lwa 34 kati ne tugenda ku lugero olwokutaano Kamuje ne Nawolovu olwo olugero lwa Kamuje mugezi seka wamulaba bafuunyuuka emisinde nga badduka Kamuje omanyi kuweke ojja biraba ojja bisoma ndowooza bigenda bigenda sanyuka stupid sigambye seka kati olwo lubadde lwakumeka obanga olya obanga oli yafuulu lubadde lwakumeka olwo Tokopa. Lubadde lwakutaano. Obusiru oyagala twala bwakitwabwo okoperamu n'erinnya. Lubadde lwakutaano. Kale nkuwaddewo guleeda. Kati ate njagala mu bibuuzo ebiddako ndeetera first galada. Otandetera wano first galada sigenda bikkiriza. Kati olwo lubadde lwakutaano. Kamujje ne Nawolovu. Tutandikira ku lupapula lwa 35 paka ku lwana mu paka ku lwana. Ne tugenda ku lwaka. Zirimu engalo meka? 6. Kati luno lwa 6. Wammese ne Wampologoma. Ogenda wulira ebyalimu. Baali basajja ng'ensi ebatya. Oli balabira ku ki? Njagala obeere omusajja maanyi. Obeere muvumu. Olaba nga wenkuwa obwa kyamaanyi kaalo. Nze byannema ebyobufuzi. Omanyi abaana mugenda ne muwungawunga. Wammese ne waaki ne Wampologoma. Kaakamugamu paka ku gwa gye kakoma. Era ojja kwetegereza eyo. Paka kulwana munya. Kano wali okalabye. Kano okamanyi kano? Kano okamanyi? Nkamanyi. Kano? Okalaba kano? Kano kati kolaba. Kamese. Tosuna osumulula. Ngenda tosuna osumulula ngenda. Okoze ki? Onkubye ekikokola. Ne mwana. Obeera nnyo mabega eyo, vaayo. Tobeera mabega, vaayo. Dda wano. Kati oyagala nkusomera olugero ki? Somamu awo, so nsomera awo ebisooka nga mpuliriza wano. Ntunudde leero. Saagala, ntunudde eyo, saagala. Nsoma nnyo. Tandika ate tonnimba, tandika osoma. Wazonto wadde kiki? Nja kukucapamu n'oyiwa n'amazzi gange ggwe. Odangera, soma nga we, soma. Soma nnyo. Sedyambane. Sedyambane bye biki? Genda kokubiri kale. Ne fizi wange amenyera na bwereere. Tandika onaatera okumalamu amaanyi. Oyiwala. Soma nnyo. Wakibe ne wakamunye. Awo kafizi kajirira naye awo bulamu. Obusiru era watwala bwa maama wo. Soma. Soma! Leeta. Nze kankusomere. Tugenda kusomera wano. Tutandika. Olugero olusooka Ssedyabane tusome luliwa. Ssedyabane wakibe ne Wakamunye. Kyalawo ogusajja ogunaggwano. Kalemba omulenzi ow'ekisa ne Kamuje ne Nawolovu ne Wammese ne Wampologoma. Akusomerawo kagere ki? Wonna. Kamuje ne Nawolovu. Oyagala? Kali ku peegi ky'olina okujja wano ate nkuyigirizaawo birina okuba. Olina okujja wano. Kamuje ne Nawolovu luli ku lwapapula 35. Luno lupapula eno gundi namba bugero bumeka. Kati olupapula 35 n'obikula paka ku lwa eno emu n'ogenda 5 6 9. Kati tugambye kali ku meka? 35. 35. 33, 34, 35. Olabye? Kamuje ne Nawolovu. Nkutandikire nkusumululire. Njaga ate ngenda kubuuza onziremu ebibuuzo byange. Edda ennyo. Edda. Edda kano ka. Edda ennyo. Bawansolo bonna baalina omukwano nga baagalana nga boogera olulimi lumu ate nga bateesa. Buli omu ewa munne ebirowoozo nga buli omu ayamba munne. Mu nsi eyo ey'edda Wansolo asinga okuwenyuka emisinde yali Kamuje. Okitegedde? Kadde mwoka nsomere. Kadde mutandikira wano. Wano. Awo tandika. Tandika ate ng'osoma nnyo nga mpulira. Ndi eno. Soma nnyo. Soma nnyo. Soma nnyo. Tosobola. Tosobola. Soma nnyo. Soma. Nasikuwulira. Soma. Olulimi. Soma.